Enkya ya leero abasiraamu mu buli kasonda ka ggwanga bakeddeko ewa ku mizikiti egy'enjawulo okwebaza Omukama olw'okubayisa mu kisiibo. Mu disitulikiti y'e Busia okusaala kubadde ku ssomero lya Madibira Primary School era kukulembeddwa mu disitulikiti CAD Sheikh Juma Jamiru Obandyo. Ono alaze obwennyamivu olw'abavubuka abeegwanyiza okuyingira obuyeekera kyagamba nti kiteeka eggwanga ku bunkenke. Waliyo abasiraamu baba kubakwatira wali ku Matabu boda nga bambuka bagenda kujoininga ADF. Ensonga eyo tugivumirira nga abakulembeze. Mu disitulikiti y'e Gomba abasiraamu bakeddeko ewa ku mizikiti egy'enjawulo okusanyukira awamu nga bakuza Eid al-Fitri. Egimu ku mizikiti gye tubadde kuliko ogwa Masjidi Nur e Buyanja, Masjidi Jumia Kajumiro ne Masjidi Raja e Maddo ng'eno abasiraamu bakubiriziddwa okubeera bamativu ne bye balina okwewala okuwankawanka. Kubanga abawankawanka akuŋŋaanya n'emmaali gye batambulagira akuŋŋaanya muletaliye olw'okubeera nga tamatidde. Mu disitulikiti y'Ejjinja okusala Idi kukulembeddwamu Regional CAD Dr. Hussein Bowa ng'okubuulira kwe kwetoololedde ku kibbattaka ekifumbekedde mu Jjinja naddala ettaka ly'obusiraamu. Sheikh Shafik Sangolo omukulembeze w'obusiraamu mu Jjinja alangidde akakiiko akakola ku by'ettaka ka Uganda Land Commission okuteekawo akavuyo wakati w'abasiraamu n'eddwaliro bwe bafulumya ebbaluwa bbiri ku ttaka limu kyagamba nti kireesewo enjawukana y'amaanyi. Saba Uganda Land Commission okuba fair and just to the Muslim community of Jinja kubanga ni Land Commission eyawa abasiraamu minati etuwa ettaka lino. The same Land Commission nerikuwa abeddwaliro minati nti lya eddwaliro. Such confusion. Mu disitulikiti y'e Kayunga ku muzikiti gwa Masjidi Akida mu tawuni kanso y'e Nazige Kayunga okusaala kukulembeddwamu Sheikh Isma Kibowa akalatidde abasiraamu bonna okusembeza n'okwaniriza ab'enganda zaabwe. Tufeyo eri ab'enganda zaffe bane tutula mu nju oli bulungi atumanyi oba omwana wa tate oba mwana wa maama wo olunaku aluyiseemu atya. Musobola okwekulaakulanya mu kifo ky'okutunda ettaka lyo n'otunda ebintu by'olina awaka weewereseriza gavumenti kubanga omwaka mulamba miliyoni emu n'ozaayo emitwalo n'ozongerako emitwalo 6 zisende kumbiziba za bwereere. Mu disitulikiti y'Ekikuube okusala okubadde ku Kikuube Town Mosque kukulembeddwamu Sheikh Ramadhan Tabazi n'asaba abasiraamu okukomya obubbi n'obukumpanya. Allah tukusaba ebyembezi baitu obayemu bid'a. Allah tukusaba ebyembezi baitu obayemu okukumpanya n'obusuma n'obuyaye. Ku muzikiti omukulu e Masaka okusaala kukulembeddwamu amyuka Supreme Mufti Muhammad Kakoza n'akubiriza abakkiriza okusigala nga beeyisa mu mpisa eweesa eddiini yaabwe ekitiibwa. Ne Masindi naye abasiraamu beetabye mu kusala Idi olunaku olwaleero ne bakubirizibwa okukuuma emirembe nga basisaawo enkolagana ennungamu ne bannaabwe. Mugonzangane, mugonza baliraanwa banyu, muyunge enganda, muliisa abamulekwa, muliisa abafaakati, abatakwesobola mu bayambi. Ku muzikiti gwa Masjidi Swidiki e Kabira mu ggombolola y'e Kamengo empigi okusala Eid al-Fitri kukulembeddwamu kaadi wa Greater Mpigi Sheikh Muhammad Kabuye ng'ono asinzidde eno n'ajjukiza abaddu ba Allah okukuza olunaku luno nga beewala amazambi ate nga bali bumu. Nga tuya mu nsanyuko ennungi okubeera nga ate tetukozesezaamu okubeera nga tuyingira mu haramu. Ye Mityana abasiraamu bakeddeko ewa ku muzikiti ogwa Masjidi Madrasati okusala Eid al-Fitri nga Sheikh Abdul Nasser Muwonge yakulembeddemu. Mu bigambo bye akubiriza abasiraamu okudda obujja mu bikolwa byabwe n'okusanyukira mu lunaku luno mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Tugenda ku mizannyo egyo egikkirizibwa muli emipiira muli okudduka n'okusikimibwa. Emukono okusaala okulu kubadde ku muzikiti gwa Mpoma Satellite nga kukulembeddwamu Sheikh Jamilu Kiddu akubiriza abasiraamu obutadiibudda ssente nga kuno kwetabiddwako n'omubaka w'Emukono Betty Nambuze bakireke. Kyetuyize mu kusiiba okontrolinga finances zaffe bakubiriza okubanga ensimbi bazikwata n'obuvunaanyizibwa kubanga ensi yeetaaga bagagga. Abasiraamu e Fort Portal bakubiriziddwa okuba bakalabakalaba ku by'okwerinda n'obutasembeza bantu be batategeera bulungi. Ensonga ya security twagamba tuyine kwerinda muno tube hansi y'amateeka
omuntu tutakumanya tumukaguze n'orugankaha araba natubuzabuza tumutwale mu mateeka ga hairuguru. Bino byogeddwa Sheikh Abdul Hakim, District Kadi wa Tolo Muslim, bw'abadde akulembeddemu okusala Idi ku muzikiti gwa Kabalole Main Mosque.